eby'okwonoona oba okuyuza ebipande by'abakandidetes abeesimbyewo, naddala abeesimbyewo okuba pulezidenti. Ekyo kiba kimenya mateeka, so twagala bannakampala mwenna mumanye engeri gye tulina okutambulamu, kubanga ekibuga Kampala kyaffe ffenna, ekibuga kya Kampala kya bannayuganda bonna. Ekibuga Kampala kigatta abantu ab'amawanga ag'enjawulo, kigatta abantu ab'eddiini ez'enjawulo, kigatta abantu ab'ebibiina ebyobufuzi ab'enjawulo. So n'olw'ensonga eyo tusaba bannakampala buli omu agumiikirize munne mu ngeri ye, kubanga ekisinga obukulu ekireeta abantu bonna e Kampala, tulaba nti bakola ebyobusuubuzi, tulaba nga basobola okuddukanya emirimu gyabwe obulungi. Nga tuli mu kaseera kano, tufube okulaba nti ebyo byonna bye tukola bizimba obumu, naddala bannaffe bakandidetes abeesimbyewo ku bifo eby'enjawulo, ebigambo bye mwogera, sipiiki ze muwa eri abantu, bibe nga bifuba okuzimba obumu mu kibuga ano Kampala, kubanga ffenna tusobole okuzimba ekibuga kyaffe ate n'okuddukanya emirimu obulungi n'abo abakibeeramu okukibeeramu entende.